Oluvannyuma lw'okukansibwa kulaabu ya Wakiso Hills ku nkomerro ya sizoni ewedde, omuzibizi Fatuma Nakasumba y'omu ku bazannyi abatunuuliddwa ennyo okuyamba kulaabu eno okwenywereza mu liigi y'ababinywera eyitibwa FUFA Women Super League. Liigi eno yakujibwako akawuwo ku lw'omukaaga lwa sabiiti eno ku bisawe eby'enjawulo okwetoloola eggwanga. Nakasumba atubulidde nti yeesunze okuyamba Wakiso Hills okufuna obuwanguzi. Luuza empisi za ddala bubi. Tuvula nti ebiseera ebisinga we ngenda ku kiraabwe, sometimes nkola nnyo kubanga saagala luuzi, nze ndi naturally saagala luuzi. Nakasumba yalina likodi y'omuzannyi omukyala yekka mu ggwanga eyali awangudde ku buli kikopo mu mupiira gw'abakyala, ng'ekisembyeyo kye kya beach soccer ow'abakyala kyeyawangudde ne club ya Asubo Gafford omwaka guno. Byatuuseeko mu muzannyo gw'omupiira yali tabisuubira era nga yagutandikira ku kyalo Kasambya mu disitulikiti y'Ekiboga. Nali Kasamba kunyumirwa nga siina ne kyengasuubira mukozi, nali siraba bawala basamba kapiira, nali siraba kintu kyonna. Ono yatandika okuzannya omupiira nga wa myaka 11 gyokka, wabula bakadde be ne batakyagala. Era nga nze nkimanyi ngenda va ku kisaawe bankubi. Era nga ngenda nkimanyi n'omuggo baguteresedda mu kisenge, nga nkuba embooko zange oba 10 ne neebake, nkeera ku makya nkeera kasaawe. Wabula mu 2017 ng'atuuse mu siniya ey'okubiri, omutendesi Rogers Nkugwa yamutwala ku Uganda Matters okugezesebwa, era eno ne bamuwa bbasale olw'omupiira, ekintu ekyasanyusa ennyo nnyina n'atandika okuwagira ekitone kye. Teri kusasula fees, teri kugula bitabo, buli kimu faso keesi zonna zonna ne tubisangayo, kati ye ne yeewuunya nnyo kwe kutuleka ate naye kati n'atandika okwagala omupiira. Ng'ekirwadde kya COVID-19 kimaze okuzinda eggwanga mu 2022, eby'omupiira mwe yali ajja ensimbi byagootaana, mikwano gye ne gimusendasenda n'atandika okuyiga eby'okubajja. Kati ng'ambeera ndaba ebintu bye bakola, gunzi ze bakozesa, kati lumu n'aŋŋamba nayo manyi lwaki tuvuga akagali ne tugenda fena ku mulimu. Waliwo aweebwa ayisaawo we twasookera. Kati twali in fact twali tukola kitanda kya zino gundi zino ki dai. Kati nendo laba ebintu nga binyuma bya design tebibaamu kumenyeka. Kati ngenda ne nkola lunaku nasooka okukolayo nga mbayambako just butonotono bampe mitwale. Ono yafuna mu n'ekirowoozo eky'okusuulawo omupiira asigale mu bajjiro, kyokka mu kaseera ako club ya Asubo Gafford we yamukansiza abayambeko, bw'atyo n'akyusa ekirowoozo. Nga sikyayagala nakulaba kintu ekiyitibwa kati kapiira naye ne baddamu ne twogera ne twogera ne baŋŋamba kiri kitone ne kino kitone osobola okubikwasaganya, ne nziramu second round ne nsayininga ku Gafford ne nziramu ne mpiikinga. Mu kaseera kano ono ne banne abalala mukaaga balina ebbajjiro ku luguudo lw'eggayaaza, era atubuulidde engeri gy'akwasaganyamu okubajja n'omupiira. Nsobola okwogera ne client kati ne nkolagana ne bannange nimbawa ssente z'ogula materials byonna, kati nze ne nzirayo ku kiraabu nimbaleka nga bakola. Kati client ennaku ze nnamu oba 1 week, kati nze ne nzira mu eyo 1 week oba olunaku lwa delivery lwonna teesa naye deni sanga buli kimu kiwedde. Bwe twogerera nga Nakasumba ali mu nkambi ya Wakiso Hill nga beetegekera okuzannya ne club ya Makerere University Ladies ku lw'omukaaga lwa sabiiti eno mu mupiira gwabwe oguggulawo.